Omuyimbi Rema Namakula, bamugulide emmotoka empya oluvannyuma lw'okuzaalira Dr. Hamza Kasukari. Nga bw'okimanyi nti esawa zino Rema Namakula ne Dr. Hamza bakyageza ku celebratinga oluvannyuma lwa Rema okumuzaalira omwana ow'obuwala gwe batumye Alia Ssebunya. Bano basanyufu nnyo era n'ebigambo by'abantu babisaze nga bw'okimanyi nti oluvannyuma lwa Rema Namakula ne Dr. Hamza okukola embaga eyali ey'amaanyi, ebbanga libadde liwezeeko lya myaka ng'ebiri nga bano tebanazaala, era abantu badde beebuuza lwaki Rema Namakula tayagala kuzaalira Dokita, naye Rema asobodde okuba ng'akimekinga era ly'essanyu lye balina essaawa zino. Era ku lunaku olw'okuweroka Minga oba olw'okukola kapate ewaka nga bagezaho okuweroka Minga Alia ewaka, era Dr. Hamza we yasinzidde na surprise nga Rema Namakula n'emmotoka embya Range Rover ng'amwebaza okumuzaalira omwana ono ow'obuwala. Basanyufu nnyo nnyo, basanyufu ddala okulaba nti basobodde okuba nga bazaala omwana ono Alia Ssebunya. Era Rema Namakula agenda kuba akomawo asobole okuba ng'atambuza ekintu ky'endongo kubanga abadde abuzeemu nnyo. Oluvannyuma lw'okufuna olubuto, Rema yali takyalabikako, era ne kushonga takyalabikako ku mbaga yali takyalabika, ng'abantu beebuuza Rema ali kuki. Era abantu bali batono ddala abali bamanyi nti Rema Namakula ali lubuto, naye yasobola okuba ng'akimekinga eryo ly'essanyu lye balina. Era omusajja Dr. Hamza yalaze waka n'amugulira emmotoka empya Range Rover n'akola ebyo byali byalema Eddie Kenzo. Omusajja yasobodde okuba ng'akimekinga n'amugulira emmotoka, era kati basanyufu mu famire yaabo Rema Namakula ne bawe Dr. Hamza Ssebunya. Wabula esonga zo bwe zityo bwe zikyali kusaidizeeyo naffe The Buzz UG we tuli okuupdatinga ku songa nga bwe ziri mu entertainment, current events, sports n'ebirala bingi. Kyoyina okola subscribinga onyigene kwadeka notification osobole okuba ng'omanya essonga nga bwe zitambula, obere informed. Tetwagala kuleka mabega, twagala tukutuseeko updates zonna zonna osobole okuba ng'omanya esi bweyimiridde. The Buzz UG with the number one edutainment channel, tovaako.